emirimu tegiriyo era si myangu mu Uganda tegiriyo ne tusooke twebuuze gwe ayagala omulimu oli otya Alan tewali yali akugambyeko nti njagala muntu asobola kunkolera n'ogamba simulina diguli y'empisa diguli y'obuntu bulamu diguli y'obugumiikiriza diguli y'okwagala okuyiga diguli y'okutandika empolo ogende ng'okulaakulana ezo diguli zisinga ne diguli omuntu gy'afunye ku university abazadde batambula bulamu bulala n'abaana batambula bulamu bulala nasanze ono kizibu kino tegusulwa ndoga ne bw'aba ndoga kino ngenda kibuuka mu bwekiti obigamba mwana P5 era mutuule omugambe nti kakati ekiriwo kyekino nti kataata tukoze tutya nti kakati kye tulina okukola tulina kusaba nnyo tufukamire tusabe ne omusajja atuli bubi era musabe muluyite kagambe nti tyatatena sala yakoze anko gundi tanjagala kojjawa mwe gundi tanjagala tatwagala ne bwajja ono temumulaga kubanga bonna omulaga kino na kino kyekijja okuvaamu kyetaaga n'ozimba ennyumba ng'erina amadiiro 2 olwo eddiiro abagenyi batuukira wona eddiiro ery'emmanju bw'oba mugenyi tewali nsonga lwaki olaba mukazi wange n'abaana bange ebyo ebikazi ebyereeta n'ebisajja ebyereeta nga bizza okwewola bwe bivaawo bikolemera abaana baffe gwe graduate ali eyo okujjako okubuuzabuuza taata wo ne maama wo amazima obadde osoma ne tubadde tukulaba nnyo mu dansi okusinga mu lecture kosi wako badde omwekolera oba badde bakuteekako buteesi ku gurupu kikutwalira obudde bungi okwekolako naddala bw'otuuka ku kukola akasige teweeraliikirira Prem Touch Makeup Studio be bakugu mu kukola obusigo obuwangaazi mu bika eby'enjawulo okuli microblading nga kano kawangala okumalira ddala emyaka 3 microshading nga kano kawangala okumala emyaka 5 saako ne combination ya microblading ne microshading ku Prem Touch Makeup Studio tukola ne facial okendeeza amasavu okuggyako obusundo tattoo tukola permanent hair removal okosaako ne body waxing. Prem Touch Makeup Studio tusangibwa ku Jinja Road ku kizimbe kye Toban Center omwaliriro ogusooka Suite 51, 52 ne 53 nga wakava ku Food Hub. Okumanya ebisingawo kuba ku Note 755 536 697 oba Note 773 878 669. Prem Touch, where beauty meets precision. njagala obbanirizaako mwenna gye musinzidde okuba ng'ate mutulabe Alan Cruz gemannya mwebali nnyo mwebayire ddala mu kusookera ddala njagala okwebaza mwenna abalaba show yaffe eri gye twasemba okuba ng'ate tukola emabegakaawo ne Anko Tegusuulwa era ne mugamba nti Anko Tegusuulwa lwaki takomangawo n'abangako ebigambo byayogera oba oli awo bingi nnyo byayogera naye nkiwa bangi nnyo buli omu yapiikingamu kyeyapiikingamu so mukama wange abantu ne baŋŋamba nkusabe ojjenga oyogere bulungi era actually waliwo eyambuzza naŋŋamba naye bannange bukedde mufulumya muti Anko Tegusuulwa ebigambo mbu byoyogera information eyo ku TV ne radio bakyagyetaaga naye tebalina muntu agibawa ne mbagamba nti omusajja yaŋŋambye ne kubukedde essaawa zino asikaali amubuuza olagawa akantu ako nange kanyimidde nnyo mbu ssaawa zino buli kimu kituuka ekiseera ne kiba n'akadde kaakyo bwe kiri y'ensonga enkulu Alan ntwala omukisa guno okwebaza omukisa guno gumpeereddwa ne bannayuganda n'abali wabweru bonna abatulaba kati kantandikire wano Alan isi abantu batabulwa ekintu kyokka omuntu kyasobola okufuna mu nsi muno gwe mukisa omukisa abantu bakitwala bulala baloza gwe mukisa ogwa Katonda mu luzungu bakiza okuvaayo opportunity kati gwalani oli kyoli kubanga waweebwa omukisa opportunity abantu bampa omukisa bakuwa omukisa omukisa gutya nti TV kwokolera yakuwa omukisa okolere ku ntimbe zaayo ebisigadde bibyo kati omuntu kyasinga okufuna mu nsi muno gwe mukisa opportunity ye muntu akulaakulana nti niba osoma November Kerebo of the Harvard ni kampani yo negambye mbukale jango okole naffe awungenda kuzayo ne bwosoma
kati kitegeeza awo otandikira naye emirundi egisinga abantu bakiraba nga bo be bayamba kati nze vision group ye yanyamba si nze nagiyamba kubanga bwe nayingira ne bye nafuluma nabyo kubukedde tebasobola binzijjako anti abaana bagamba mwe ba content creator Yes. era TV tesobola beerawo nga ba content creator temuliiwo anti ojja kubeera ne content wo obeere nayo eyo gy'oli ebirala byesobola okuyamba olyoke ensi ekumanye content wo tobirina ne bwoba osobola okcreatinga naye okubeera mu ttiimu endala esobola okuyambako content waaveeyo bulungi tokirina kati ekyo kikuyamba obuteegulumiza n'omanya nti oli yakuyamba naye okuyamba nawe osobola okuvaayo mu bimpimpi ensi eno yakuyambagana yampankuwe si ya saidi emu kubenga olina amaanyi gatya ne saidi eri eba ina kyecontributinga eba ina kyecontributinga kati abantu babiraba bulala kati ate teri muntu yenna akozesa mu nsi muno gwosobola kufunaku wadde ekikumi teri muntu gwe bakozesa ayina ssente gwomumanyiyo omuntu yenna gwe bakozesa kitegeeza okolera oli boosi wo ssente z'ofuna zakulya zakwebaka zakusomesa baana kugulayo kamotoka tosobola lwali kuzuula nti osobola okukola ekisingawo kwolwo tolisula nedda naawe ankotegusula awo mpakanye siya okola ku telefayina yesebo ojja ogigula emmotoka ng'esinga ya boosi wo ogipaakinga emirundi ebiri awo oba ositule kalina ng'esinga enju ekitundu ng'esinga ya boosi wo omalewo ennaku bbiri oluŋŋambanga you see bano abantu batukozesa si lwakuba batwagala olw'okuba tulina skill eyambe yafuna essente n'abatayagala nnyo ofuna essente actually kyayagalira ddala gwokolere bwereere emirimu gyonna kati gwe gyokola si gigyo omusajja omundooza andi shama ndooza shama yali akinyonnyola nti omuntu yenna okugaggawala oteekwa okuba waakiri ng'olunaku okola 3,000 ez'essaawa okola essaawa 3,000 olunaku olyoka ogaggawale naye omuntu natural tasobola kukola ssaawa ezo kitegeeza mmwe mwenna oli gwe mukolera nanyini bizinensi eyo essaawa zonna ze mukozesa zizze obudde bwo bwonna obuwaye n'emikisa gyo n'amagezi go n'engeri yonna gy'ocreatinga ne ateekwa kuwa musaala ogwo gwokka gukumala ankutegusuula bwe bukya ku makya nga bosi wange avuga Range Rover nga nvuga Vitiz aba alaba kiryoke awo kibooke sina bosi wo yekka ne mukwano gwo ne mukwano gwo awulira bulungi era akusabira okulaakulane ove ku Vitiz naye naawe gireete Range Rover olabe omukwano mbunaagusigaza kabe mukwano gwo ayagala okulaakulane naye nga akyakusinga kibaamu eri mu mutima munda mu kisenge ekyeri ebuziizi munda nnyo yebeera ekisumuluzo gyakisibira n'akikweka ne mu mutima abatakwagaliza gw'omuyiteko naye mukyala wo aba akwagaliza oyitewo kyo mu famire kiri kitya omukyala ayinza okwagaliza n'omwana ayinza okwagaliza naye ku condition nti abenefitinga butereevu ku ebyo weesulyemu akambaya mbwe byange laavu ne mali yange abo batemugatta nti mukyala nkwagala naye ebintu byange ekyo tekiriiyo alina kuba mukyalawo n'ebintu byo awo akusabira emikisa kuba mwafuuka oma ate lwaki obyawula mbugwe maali yo ate laavu ekyo tiba tekikola makulu kati kibayita omukozi mukulu Cruz kitegeerebwa oti kamboze gwe kenyini katawuni kikomanyi muno mu Kampala Makindi bw'otandika ka restaurant olwaleero ng'olinawo kasenteko katono miliyoni zo nga 5 katugambe miliyoni 5 n'otandika business n'ogifuniramu omwana nga mukwatagana n'omugamba managinga nze nja kujja lwagulo twebale
omwana oyo nabanga omwezi gugenda okugwako musasudde amasannyalaze musasudde ebirala byonna musasudde nga mulina amagoba ga mitwalo 10 omuwaako meka gwe nga boss omuwaako ebiri kale 3 omwezi akale oli fair ukweze 10 egiriwo egy'omwezi mugenda gabana kati oli kujja mwezi gugenda gabana omwezi gugenda okugwako nga mukoze amagoba ga mitwalo 10 ne muwaka 3 oba 2 okay singa akola nnyo naba kati ng'omwezi gugenda okugwako afuna akakadde mufuna akakadde ku meza bapa boss byonna biwedde kakadde kakano asatu okay singa kituuka ekiseera nga mufuna obukadde 10 nga mukoze nnyo omwana mukozi mufuna obukadde 10 bubiri oba kamu okay kati singa kituuka ekiseera ne mukolera ddala ne mufuna milioni 10 omwezi nga ziteekaawo omuwako meka 5 oba nga 3 ndi mu byaddala mu byaddala kakati ebyeddala nkwagadde nnyo gwe yogedde byaddala watasobola kukwata milioni 5 n'ogawa muntu kati bino yatandika bino bye biriwo omukozi ono ekimugira mu bwongo mwatandika bizinensi mwenna ndoza kituufu bizinensi nze ngimanyi bosi tasiibawo emyaka gyonna gyabaddewo emyaka 20 muzimba bizinensi obwongo obutandika omubuzaabuza mbu naye nanyini bizinensi kumbe ogenda gobe mmome ogenda mbwa kyeyerabira abaana ebbanga lyamaze emyaka 20 abaana bo bakuze ate bwadde bo tebagibaddeemu yaabwe wadde tobalabangakawo ku bizinensi ya bananga okozesebwa okambalidde bizinensi yaabwe kati gwoza omusajja tukoze naye ne kakati ate ofuusa obuzibu twakitandika babiri ne kati ate bizinensi etandise okukula eyagala tekinologiya omupya eyagala abaana abato abatandise okujja ate kati ebitunda byebyabwe si byebibyo kati otandise okufuna entondo ate kati jjukira boosi anoonya kugoba kuba yina okugoba bizinensi otandise okwefuula mbuyiyo mbwogitegeerera owooza bw'atabaawo bizinensi nagikutteza emanyi byonna kati agamba mbu kati bw'oba bwobimanyi tandika eyiyo kati bwe buzibu bw'okozesebwa en reality ya si nti njagala ndabo bankutegedde bulungi njawa example eyiyo Bukedde TV okutandika yatandika ba ankote gusula kwebali era nga mugatali konfufu gatandika we muri ebyemizannyo gwajja n'otuwa kati mukutandika Bukedde TV eno ekule efuuka broad nga kifuuka nga kinene kakati ankote gusula baagala oleta Balan Cruise bakole sports ankote gusula y'obwongo bumugamba kino ekintu ffe twakikola ki ekyo twakitandika bwe kityo bwe kiri nenga tejjukira tegusula ne otokyali productive wadde olowooza oli productive nali sikyali osobola okuba sebo obukadde magezi kituufu ekyo experience wotandikira omuvubuka nga ggwe oba obuukira boda nga reportinga sports n'ogenda ewankulukuku n'ogenda erugogo n'ogenda enamboole n'ogenda National Council of Sports nga teweeganyiza awo loddukawo obuddusi awo lolinnya boda tegusula sikyasobola kudduka ayagala akube simba mubuulire yes nze kati nyina obuzibu ne bwe nninnya boda omwana engeri gyanvugamu anvuga neegendereza olw'emyaka okadde mugamba kuwa boda tiyongezaamu ti muzeeyize gina engeri gyenkuvugamu saagala kuvuga byakiyayi kubanga ati wakubira waggulu wakubira wansi amagulu tegakyayunga ekirala sikyasobola kuddira bwongo bwange buwe sports nkole bulungi nga ggwe kati gweolina olumbe lwotegeka olina ettaka lyolwanira olina abaana be bakusiba bogenda okukebera omusaayi n'okulwanira olina abeekika empewo ezaagala okutereera kati nze buli lwokula ebizibu byoyingiramu biba birala ettaka balitwala atonaddoka eno mama yakulekera abasika akulekera guwasika
kati baganda baba ku stressinga bizibu byerere kati Arsenal nana ngendo muteka mutwe muteka mu bwabukamu ate gwa bikwata ne bibeeramu bantu lumbali gamba tegusulwa nze doza byakuziika agakuta mugulu kati kambuze n'abantu abali eyo bogenda okula kati ffe nze mba nyina kubeera kumpi na chachi kubasa oba osemberera kufa ge mazima nakubeera muntu mulungi ku kyalo chachi kusembeza okumpi na chachi amazima osemberedde okufa buli kaseera kati onogenda otya wa mukama byokoze bingi kati olina okuba nga olina okuba nga essaala wali ekaaba ku makya olweggulo novena sapule n'ebirala maliyo omutuukirivu akubeere akwaniriza bulungi bwe kiri wamma bulijjo neebuuza lwaki abakadde bambi basaba nnyo ate ama buli muntu akaddiwa mu kyalo ataaliraana kyaki olina ogenda okusaba okugyako ngoliko ekikyamu n'essaawa yonna ogenda oniyo ogenza otya mu kyalo ku kyaki omuntu yenna aweza emyaka okuva 45 okwambuka waggulu ebyakulema biba byakulema bw'oba oyagala nnyo kati abaana bo balina obikola 45 okuva 45 obugagga bujja essaawa yonna nkote gusuula mbu obugagga bujja siganye obugagga buganye siganye kabujje n'emikisa kati bwe emikisa gye gy'okugaggawala bingi okusinga ejange gamba okusingako okunsingako okusinga kubanga kati bwe tujja bwetu tifemini batutunuulira ani goba wo omulimu bagamba cruise soko je muzeyi tegusuula gye baliko ssebo ogira olindako kubanga nze tikyasobola kuva waka kumala myezi 2 nga siriiwo ate kati gwosobola nze bwe neebaka bwe nti okuzuukuka lutalo bakutuma embaale kufuna story oba tekyasobola kugatta kati realities olina ozikkiriza nti zijja obulamu kati omuntu otaliko okwetegekera kubanga kakati bw'ogenda weetegeka waali badde omanya ebbeeyi y'ebisolo ente mbuzi by'olina okumanya ebbeeyi kwetegekera bukadde bwo oteeka okuba ettaka omanyi ligula mmeka mu kyalo ate oteeka okumanya eddagala ly'ebisolo eddagala lya sukaali eddagala lya pressure eddagala ly'ebisagazi emotoka kategusuwa sikyasobola kunoonya nnyo motoka mbonoonya emotoka ziriko motoka ki eziriko Range Rover aha kati nze noonya double cabin kubanga nyina okuvuga ate netwala n'ebisagazi ekyo bw'otakikola oba otandisa okulwanyisa reality ezo motoka kati zammwe nze bweba yannema nenyina okutandikiraawo waliwo yansindikira emesagi omusajja ali mu Amerika eyo mukwano gwange ntera omuyita bamuyita muzeeyi yaŋŋambye mbuuliza tegusuulwa ebigambo byayogedde birungi nnyo naye mbu obannyonnyolere ku baana baabwe kuba tusaazo kye tuli mu kwogerako ye future yaŋŋambye ŋŋambira mwami tegusuulwa tuweeredde abaana mu universities era ndoza graduation wazirabye wiiki eno yonna neeri naŋŋamba naye mubuuze abaana baffe abababuulire kiki ekiddako okusoma kuwedde ebifaananyi babyekubiza emikolo twakoze abakoze pate ewaka abalidde emmere baalidde naye naŋŋamba tubuulize ku mwami tegusuulwa atutangaalize ku future ye Uganda ffe abamu tuweeredde abaana tuli Bulaaya tetwawudde koosi ki naye abaana tubataddemu ssente omuzadde n'aweerera omwana diguri esooka naga oba lusanga gukubuze lwaki lwa diguri emu n'amuzaayo omwana n'akola masters avaayo omunigwa tugende ku PhD awo wonna tewali mulimu kati naŋŋamba mutubuulizeeko annyonnyola abaana baffe kiki ekigenda mu maaso mwe mukoleddeko corporate companies kiki ekiri eyo abaana baffe tebafuna mirimu abantu tebava mu mawofiisi kiki ekiriwo graduate olunaku olwaliro atudde atulaba n'abazadde kino ekintu abantu loza bagenda kitwala bulala teri muntu ayinza kunoonya mulimu mu lunaku lumu n'atagufuna mu lunaku lumu omuntu aba amaze okufuna omulimu mu lunaku ebigambo kati oyo ngeri gyali Bulaaya tukwatagana abantu batabula work ne employment teri muntu mu lunaku lumu kati kankubuulire nze nali nankulabye
we nakulira nakulabyawo nenkeera ne mbagamba leero ngenda kufuna mulimu ate era ne ngufuna ntya keera bokezi kati nze nakubira keera bokezi mu kiwunya ne nyambala nojja ku stage awo atayina conductor atanaba kutuuka nga walabise dda era bakugoba gumu ogwokubiri oba omaze okufuna omulimu gw'ekijji mpozi goyagala kubeera governor wa Bank of Uganda ekyo kirala tusooke tumanye wano wali osomye okusoma kwange kubadde kujja mpolampola then era nayibu senior 6 vacation tukwatagana njagala tukigezesa bugezesa funa omwana olwaleero ogende ku washing bay yonna wali mu Kampala otuuke ng'omanye ekibozi kye ekyaseno ekya Man U oba ekya Trump yalayidde otuuke ku washing bay obabuuzeeko gyebale otandike ekibozi kwabo bakanaabe oveewo n'enkya onyumya Arsenal bwe yagutambuza ne bwe yadde ino okuza ne ku luli olaba obweki wetagwerako ng'omulimu omaze ogufuna waawo kati toli ku telefayina ku telefayina olwayo nga njagadde okufunako omulimu ngufuna katugambe omulala yenna nkeera bokezi ne bwe siba journalist nkeera bokezi nentunulira amawulire gamu okumala weeks 3 nengategeera nenfuna kakamera kange nengenda nganoonya nga sene n'omugwe ngambye wadde manager n'omu nengafuna nentuuka ku reception nengamba nyinawe eggulire lino ne baligoba nenkoma n'olulala nga ndireese eggulu eryokutaano balifuna ne bagamba ddungi nendibawa nze nentambula nenkomawo gigenda okuwera emyezi 3 nga bebankubira essimu badonye essimu yange kale nkuwulira naye point eri bweti noonya point eri gyobadde point eri bweti tosobola kusoma emirimu tegiriiyo era simu yangu mu Uganda tegiriiyo ne tusooke twebuuze gwayagala omulimu oli otya Alan tewali yali akugambyeko nti njagala muntu asobola kunkolera n'ogamba simulina oli n'agamba nti njagala omukozi bw'ati n'omagamaga bonna mikwano gyo nga nekyakugamba kiri mu field yo ne n'obula gw'osobola okurekomendinga gw'oweeka omulimu oweeka omulimu gwagwagala nolwekyo ekisinga obukulu kye tulina okuyigiriza ndowooza abaana baffe nti musajja omu yaŋŋamba nti diguri ezisinga si za ku university si za Makerere diguri 2-3 zikumala omuntu okusobola okukola ki kufuna omulimu ng'ate diguri ezo za bwereere diguri y'empisa diguri y'obuntu bulamu diguri y'obugumiikiriza diguri y'okwagala okuyiga diguri y'okutandika empola ogende ng'okulaakulana ezo diguri zisinga ne diguri omuntu gyafunye ku university naye omwana yalowooza nti omulimu agenda gutandikira waggulu katugambe oli asomye mawulire si bwe kiri lwaki alowooza nti alina kutandika ku telefayina kubokedde ku NTV ku NBS nti zezirina sente z'omusasula walaba future kyawulira muli eri okay bameka abagenda okutuukira ku mulimu ogw'amaanyi nga ye omuntu bw'ava ku university ku Makerere oba wala wonna nga accountant asomye kubala bitabo omulimu aba yagala mu banka mu bitongole binene bw'omugamba nti waliwo omulimu ku katale gw'okukaba tayagala kubala bitabo bya katale sate abo bagenda omulabira agende nga akulaakulana kati omwana nti yeebuuza yimaze emyaka gyange gyona ngende mbalira akatale yasoose okufuluma university bagambi bagiguliddewo ku ye bali abasoma emyaka 15 bali luddawa tuli fenna nkwanjulira ekizimbe Future Heights ku Ntebe Road kuliko ekifo abaana we bazannyira ekiri munda giyite indoor
kibayita Yucha Kids Paradise. Ekifo kiri safe ate kya mulembe nnyo era buli muzannyo gw'abaana mweguli. Kuliko Yucha Kids Corner, edduuka ly'engoye z'abaana omuli buli kalonda yenna omwana gwe yeetaaga okwambala okuva ng'akyali mu lubuto ow'olunaku olumu, ayavula, atengerera, atambula okutuuka w'akulira, taata ne maama basuubira okuzaala. Yucha Kids Corner ebintu by'erina sizoni eno birungi nnyo era buli mwana kye yeetaaga bakirina ate nga ku bbeeyi ensaamusaamu. Ekizimbe kino kiriko ne hotel gye bayita Yucha Hotel and Suites. Erina ruumu ez'omulembe nnyonjo ate ng'abakozi bafaayo nnyo. Abagole mujje mufune obulamu obupya ku Yucha Hotel. Tuli wano ku Entebbe Road. Bw'oba ova Kibuye tuli opposite Book House awali Zion Offices. Ate bw'oba ova Entebbe tuli Kibuye nga tonnatuuka ku mafuta ga Total. Kuba ku ssimu 0743 92 17 61 oba 0765 52 00 38. Jangu otulambuleko ozuule ekipya. Ne point eri nti bw'ovudde ku university degree ogifunye ne by'ofunye osobola obbikola. Waliwo enjawulo nnene wakati w'okuttikira degree ne tukuba enduulu ne skill eyakutwalayo gy'ogamba ogirina. Ogamba osomye computer science. Yes, computer bagireete. Olaba omwana w'oku street kyannakkola omwana alyoka agiwa obuyibwa w'okunnassa eyajja obuze okuva mu kyalo. Mu kyalo omukozi ayagala alina diguli, ono omukozi sayagala alina diguli alyoka akole computer ye oba ayagala agenda mukolera computer. Ayagala agenda mukolera computer. Kati gwe ku university wavuddeyo naki? Kofiira. Nga tonna bakulimba bantu okakasa obadde osoma. You see? Katandike ng'ogamba gwe graduate ali eyo. Gwe graduate ali eyo okujjako okubuuzabuuza taata wo ne maama wo amazima obadde osoma. Bansomye erinnya. Erinnya lituufu baalisomye. Tewalidde mu tent. Yes. Ne tubadde tukulaba nnyo mu dance okusinga mu lecture. Kosi wako badde omwekolera oba badde bakuteekako buteesi ku group mu kibiina obadde obeeramu. Bwe tubala ennaku z'olina okubeera mu kibiina ku university mu myaka 3 obadde mwemeka era skill ogirina eyo gye twogerako. Kubanga emirundi egisinga abaana abalungi abakoze obulungi bwe bagenda ku internship babasigaza. Okay. Tukwatagana. Okay. Era buli omu abagamba twagalayo omwana omuto ayakafuluma university ebintu abitegeera ne gwo bitegeera byewasomye okubeera ne degree kirala n'okubeera ne skill kirala. Kati obuzibu bwe tulina nti ennaku zino abaana tebalina skills. Mawulire tubadde nabo ng'oli alina ne masters mawulire nenga program zonna zamulema. Bonna department zonna bamugezesezza biremye biganye kubanga skill tagirina. N'omubuuza editing osobola tasobola ageza n'akubirya nenga byonna tebikwatagana tebisobola kutuuka ku mutindo gwetaagisa. N'ogamba tumuwe mu graphics. Yes. Tasobola. No, webuze ne botogenze bino byonna ogenza okugenda kuva ku ssomero kiki bakumanyiiko. Tuli kumpewo ojja kuba ofuna message tukwatagana. Nze era ndaba wadde kumpewo wagamba yo tegusuulwa ne ku ssomero yakayananga nnyo ng'abeera mu byamawulire nga omwana kimubaddemu okuva edda si kaakati. Naye gwe ku ssomero kiki bakumanyiiko oba mbulamu obwa bulijjo bwe babuuza nti mbadde noonya cruise nga kigyeko ekyamawulire kiki bakumanyiiko ng'era skill eyo etundibwa ku market. Kati point ng'oli yayogera olugero nti tuteeketeeka abaana okusinga obategekera kubateekateeka abaye ng'asobola okumalako. Kati kankuwa ebintu ebitono mukulu Chris mukulu Alan abantu bye balowooza n'empisa obugunjufu n'ebirala katugambe bw'oyingira room ewo mu gy'okolera okimanyi nti eriyo omuntu atayawula nti erabika entebe ya boosi era kaffe tulina kutuula eno
okimanyi nti omwana afuna degree nenga tamanyi nti boss bamuddamu batya bambala batya okimanyi nti atuuka n'afuluma nga n'obukozi si mukozi ekyo ekyakitawe n'ennyina byayagala okuleeta mu bizinesi okimanyi nti bano abantu b'ogenda okukoleramu balina kubuulira mulundi gumu si kuddingana nga taatawo bamaamawo nga n'empisa ez'okubeerawo bubeezi tazirina kaddemu nti abantu b'ogenda okukoleramu balina kubuulira mulundi gumu n'omulundi ogumu baba bakuyambye kati ffe tegusuulwa nze maama wange yankuza tayogera nange kumbuulirira oba ki kye yakubuulira bw'ati akutunulira butunuzi liiso n'omanya abaana mubakutte bubi kubanga kati ffe abaana abaffe tuboonoonye omwana agenda kati genda okugenda ekibuzo ekiri common olwaleero abantu bonna bayitaviewing abaana abaagala okukola byonna bw'omala obimugamba abuuza naye nina wendiira jjukira agenda kufuna omusaala netakola mulimu nga talina waaliira ekirala vacation banaagituwa bampa emmotoka olwo omwana yabuuza asaba omulimu asaba omulimu bye bimuli mu bwongo byalowooza anaagenda ku vacation anaavuga emmotoka anaabanga abalala omulimu guno si kikulu gyali naye obulamu bwe ayagala bubeere bwa high class tannakola but alina ekifaananyi kyayina yes kyateeka ye mu bwongo kyayagala abantu kyateeka mu bwongo kyayagala okufuna era mwezi gumu batandise okucomplaininga sente bosi tabaawo ye yazikola simanyi biki balina omwongeza sente yabeezaawo ekitongole ye bwalowooza nkiraba nnyo mu baana b'amawulire be batikkidde like najja ne bamuwa editor n'otandika omuwulira ng'ayitaayita mu bantu basanzeemu kati wema njagala ogenda ku screen obeera presenter nkola ntya tannamalawo yadde omwaka naye wali mu interview bamubuuza tulinawo gwabwa editor n'agamba ngusobolera ddala ogwo gwe njagalira naddala naye ate ogenda kuba bayagala bamulabe ne skiiru zino ze bamuleetedde okukola tanazimastaringa nolwekyo kati point eri emu okuddamu ekibuuzo ky'omwami yagambye nti omulimu guno ogw'okushepinga omwana gugwo gwe muzadde tebusula okaabiza abazadde kyemanyi kati saa zino batulaba omwana bw'omukuza ng'alina variety oba abundance kiba kitegeeza bw'anaakula creativity ye egenda kubeera wansi nnyo ayawukana ne tegusulwa gwe baagulirako engatto nga temutuuka nga nnene bwe tunaalumya abaana olw'okubanga si kulumya baana n'abaana bw'obatiitiibya ensi mw'obasindika tegenda batiitiibya bano abaana be tuzaala gwe boolooza b'otiitiibya bagenda kukula basinkane bannaabwe abalala mu kifo kyekimu we bakolera naye nga bali ate bo bayise mu mbeera ndala gye babateeseteeseemu awo tasobola kuvuganya nabali kati kiri ku muzadde era omuzadde emirundi egisinga sigamba nti kuba sikiriza nnyo okuba mwana ne pointi yange eri nti olina okukola ebiteeka omwana mu shape ekyo bw'ota okikole omwana agenda kwonooneka nga talina kyayinza kwekolera gwe otali buli kimu kyonna kati bw'ava eyo ng'obadde omuweereza kakadde ku wiikendi akukozesa ne banne mwebali abazadde kakadde akamuweereza buli wiiki oba 5,000 kati bw'afuluma wati ku university ne degree ye ne bamugamba ogenda kukolera 45,000 ate ezo zibadde tezimala wiikendi kuhappeninga na banne n'alyoka amanya nti kati ayingidde ensaagi yingidde kati kyokolo naawe omutadde naye omutadde tewamuteekateeka kusobola kwa wamulaga nti buli wiikendi akakadde weekali kati afulumye bamugamba tugaba 35 yes ate 35 ezo zibadde buli badde bazimuwa wiikendi abadde anyiiga bakadde be oba baboyfriend oba ani abadde azimuwa ne kati agenda kutwala obuvunaanyizibwa kusobola okuba nga yeebeezaawo kati abaana beetaaga 1 ennono eddiini
n'okumuyigiriza ebintu bwe bibeera ebintu obulamu obwaddala. Katango tegusuulwa wano wenjagala okubuuliza era tukyali ku muzadde oyo eri omuzadde ali mu puroguramu eno kyemmanyi ennaku emukutta amaziga gabula omuyitamu akutte mwana asoma ku kampasi emyaka emeka? 3 degree esookereko ya myaka 3. Akutte ssente zonna zonna azinvestinze mu mwana tegusuulwa ali mu kumubuuza omwana wo kikakasa byasomye abitegeera kale byasomye tabitegedde pate tugikoze ngenda mukolera kinga omuzadde kyekiddako anti kakati nze nebaza kitange misayi tegusuulwa okunzaala kyokka kyali kimmala nze okusobola okuba nga nnumba tukwatagana omwana yenna anaabamu amagezi talina kulinda nnyo byabakadde be kuba tebirina kakwate bali ebintu ebyo byose bya mwana kati omwana ono okumuteekateeka ng'ekibuuzo ky'obuuza omwana ono okumuteekateeka obulungi kiba kitegeeza nti wali badde wakitandika dda obudde bugenze omukuzi omulaga ebintu bibye omukuzi omulaga ebintu byangu kati bw'akula alowooza byangu naye nga amazima si byangu enkola entuufu yali badde bweti Alan ogenda kutuuka olina omwana bw'atuuka okutegeerategeeramu nga tusenga mu P5 P6 buli lunaku nga bwe lugenze jangu omubuulire bwe lutambula abazadde batambula bulamu bulala n'abaana batambula bulamu bulala kikyentegeeza buli lw'okomawo awaka mubuulire challenge gye wasanze nasanze ono kizibu kino tegusulwa ndoga ne bw'aba ndoga kino ngenda kibuuka mu bwekiti obigamba mwana P5 era mutuule omugambe kakati ekiriwo kyekino omugambo otya kino tegusulwa ndoga nti kataata tukoze tutya nti kakati kye tulina okukola tulina kusaba nnyo tufukamire tusabe ne omusajja atuli bubi era musabe mu luyite kagambe ti tyatya esaala yakoze nze abaana bange bwe bakola nti esaala yakoze nti yakoze nti oyo ne kakati ate njagala egundi anziba nti akubba atya nti muyitire poliisi nti nedde bwe muyitira poliisi kino na kino anko gundi tanjagala kojja wamwe gundi tanjagala tatwagala ne bwajja ono temumulaga kubanga bonna omulaga kino na kino kyekijja okuvaamu abaana tutambule nabo otuuka kufa nga abaana obadde birala ensi ne bagitandika buto ate buli kyoyiseemu n'abaana biki bagenda okuyitamu kojja abaleta kwagala gwe basembeza mu kubintu gwe basembereza ddala mu bintu aloga taata yatugamba kojja gundi yali mutuku yakutugamba dda kati such that challenge zoyitamu ng'omuzadde n'obuzibu bw'oyitamu okufuna ssente abaana babumanye era obagambe nti omwezi guno naguno tebannatusasula ye twogera ano nawali Haji Kamoga owa Kamoga property alina omwana we oba ali mu P6 oba P5 atambula naye wano omwana abeera smart nnyo ayambala ekkanzu n'ateeka wano peni n'akwata ensawo ya taata we n'ekitabo era baba batudde mu meeting gwagamba nti ye secretary we kanamubuuza nimubuuza naye Haji omwana wa P5 ye secretary we n'agamba ono buli kimu ekyanga akimanyi amanyi bank account tutukola bwe tuti amanyi tu savinga bwe tuti amanyi kati kyoyogedde nkirala yes kati oyo musiba nyambo yigiriza ate kati kyengenda okukola kyetaga n'ozimba ennyumba ng'erina amadiiro 2 olwo eddiiro abagenyi batuukira wona eddiiro ery'emmanju bw'oba mugenyi tewali nsonga lwaki olaba mukazi wange n'abaana bange lwaki ebyo ebikazi ebyereeta n'ebisajja ebyereeta nga bizza okwewola bwe bivaawo bikolemera abaana baffe yazze kwewola awoza abaana tebalina mpisa bwaga mwana mugezi kino kyakufaanana nnyo n'alyoka ajubisa avaawo ajjudde sitaani ebigambo byayogera ebikolimo bisemberera abaana bo bajubisa kyafaanana taata wakyo kyakyo kigezi nga taata wakyo kigezi nga taata wakyo naye bwati bwe yali mu buto nnyo naye nga kimwogezi bwe yazze kwewola yasiraanadde buli ekimuvaamu kya kisiraani kya kikolimo musembereza abaana bo
oleeta buzibu bwewerera ave ava mu madagala ge ogamba abaana jangu obuuze ku bantu yes kati bavaawo bazimbye emitima omwana wala engeri jambuuzaamu bawule ayogere naawe yagiridde gwe yeewola agende ogenda kukola madira ameka 2 wano wetutuula nga nze nvuddeyo tuule twogere weetawule weetuuzizaawo mukazi wange bwafukamira bwakudamba wajjayo eri ebintu bwagira bwe tokanudde amaaso mu ddiiro abalekusobola wanyiiga dda si mu bubi naye abantu otuuka ekiseera ne bakusobera ayasanze oli akanyamako n'okamuwaako agamba mbasanze balya ganyama alani okyali muto niyojja balaba nyabo mwaguze kakwota ke mwasaze mugamba muliwo batono mukefiiriza mukamuwadde nabasanze balya ganyamba abagaga kyovola bafa endwadde ne mwezi mukaliddemu kati kankubuulire Alan ekisinga okubeera ekizibu mu nsi muno be bantu ate tetulina wakubadda wono ndisomesaako abantu bebaita banasist nasisi olwawo kumubuuka abeera mukwano gwo bweku yenyini gwokkiririzaamu ninga takwagalangako avuganya naawe alinze kaseera buseera ninga akweka ekyobutagala toli kimanya babalina babestimani baabwe bangi era bestman ekituufu yali badde bwamala okukola bwe bestman n'essimu ya mukyala w'ekyuke yale akatekusula bakoowa abantu bannange sikubakoowa naye ffenna tugudde ku nkanago z'abantu abo ate toyawula mulungi na mubi abantu abatuusiza ku bintu era kati kankubuulire Alan ekintu ekimu kyolina okugira ebyama byo byonna togezangako muntu wadde ogu nakimanyanga ekyama kitegerekeka ng'olina pulaani yeetegereka omuntu n'agimanya oli mutaabu teri kintu kisinga kunyuma ku nsi kuno biri ebi ebisinga okunyuma kinakyo lugambo na bwenzi bye bintu abantu bonna bye beetabamu abasinga obungi nga tebalimba bw'ataba mwenzi akola olugambo naye abantu okusanga omuntu atali wa lugambo sinamusanga olugambo mmere ya mwoyo sinamusanga walabika ne Katonda alulina wakiri aloosa omuntu awo nagamba nakuloose nga tebye yaloose bituufu naye muli bantu bebagamba bambi gondi talina lugambo taliiyo nkwegayirire taliiyo omuntu atalina lugambo Ala ninange nyina olugambo olugambo kyeki era tobiŋŋamba watiza olugambo anti olugambo kwe kwogera ebintu Ala ni bye yakomekereza mu tobyogera ebyensimatu nga byabaddeyo n'obyongera te n'obyongera munne ebirala naawe eri abantu abakuma ebyamaze mbalaba mu kufiirwa ng'oli yakuma ekyama kya munne nti ki ekyama kyati ki ne bamugamba nti nina abaana ebbali n'ataboogera bati oli bw'afa najja n'agamba kiba tekikutuukangako butuuso oba beyagamba tofunanga mukisa kubasemberera teri ayina zero lugambo taliiyo Ala ni olugambo lunyuma bannange omuntu awulira bubi ng'ekigambo talinakyogera era bw'oli kiŋŋamba kabaala linze oli kiŋŋamba oli kyenneegambira nti ngenda kyogera olugambo lunyuma olugambo lw'abakazi n'abasajja balina olugambo oli alina okyogera kiba kimusiiwa busiiyi era abeerako gwakigamba wayi naguze emmotoka naye togamba bantu nti akale tewali buzibu ate tewali buzibu oba wakavaawo awo wennyini wakitalukubira essimu nga talina bagamba nabeerako gwakubira essimu mu butonde ekyo ekintu ekisinga okunyumira buli muntu yenna lugambo bwenzi bintu bibiri era aliwo yabadde aŋŋamba Ala ni woba oggulangawo bizinesi teri bizinesi esinga ya loogi kola zikolera ddala zikola loogi
tozibanga toyina sente. Ate naddala mu Uganda zikola. Anti abasajja dakiika 2 abafulumye. Zifuluzi mu Uganda zikolera ddala. Mu dakiika 2. Abafulumye. Kale nga 5 awo byonna okubigatta byonna abafulumye. Talina taabu. Omulala n'ayingira. Ezikola. Era kyovula ne programu z'olugambo zajja ne zikola nnyo. Zikolera ddala. Oli bamwogerera ekimuli ku mutima. Era tekisobola kebe security, intelligence, kagebe mawulire. Tegasobola kukola mawulire watali lugambo. Olugambo lwe lutambuze gwe. Kabenga ba bishop bibesibidde mu kizimbe. Ne bagamba tetubifulumya. Kasita olukiiko lugwa mu dakiika 10 nezi biba biri mu mawulire. Mama weebuuze ebyama bifuluma bitya. Birina okufuluma. Nolaba ekigo ebyama ne bifuluma mu kigo. Be wandisubidde nti batendeke. Ate mulimu abatafaayo nga naye olugambo alwekolako. Nga ye talina taabu. Ne bwoba nga gwe wamubulira ekyama kinene nnyo nti watta omuntu. Ye akakenga ka maama katonotono nti yafuse ku buliri. Ekikyakyogera. Ekikyo nti wafuse ku buliri akyogera naye nga ate gwe yakuwa ekyama ekikye kinene nnyo kyakutta muntu. N'ekikyo gwakyogera kubanga guba muzimu. Kati nawe olina olugambo. Bobiŋŋambako ki? Binteresanga. Kati nze ompita otya gwe wabigabi gwe wabinyumiriza byonna. Gwe byakulemye gwe byakulemye okutereka. Gwe byakulemye okusirikira lwaki kati nze nabitereka ntya? Oli mukwano gwange. Leka naawe. Gwe oli mukwano gwange gwe kasire mikwano mirala. Kati saawa zino waliwo akulanga yakuteresa ekyama kye. Akimanye mumanyi. Era kati gumutujje. Akimanye mumanyi saawa yonna. Naye nga tuvudde byokusaaga ensi bwetyo bweri olina okitegeera nti abantu bano betubeera nabo abeera naawe naye nga avuganya naawe ye ng'era agamba olunaku lwolukyanga naye akukozesa nga gwe b'omukozesa okumuyamba n'omuwa omulimu kati lutalo era kibonerezo era yajjanga asaba omulimu kubanga omuntu yenna gwe bakozesa atuuka ekiseera nalooza bizinensi yiye. Mbalabye bangi ng'oli bambi ogamba ateri muntu atakala nsobi n'oli n'akolayo bizinensi ebabbayi kyokka nolanga gwayoga agundi oyo yatuliisa akakanya nga atukozesa naye naffe kaki naye ng'olabira talina kiyabakola okuggyako okukola ebintu ye nga boosi. Yes, naye ng'oli amulaba bubi. Y'ensonga lwaki twagambye nti abaana bano tubayigirize emirimu n'ebintu bino okuviira ddala nga bakyali bato. Emirimu bagiyige n'engeri gy'ova mu bizibu mu ngeri ez'enjawulo gy'ova mu bizibu. N'ebintu bimugambye nti nedda esimu tetugenda gigola, tetugenda kukulya simu eyo kubanga tugenda kukolamu kino na kino. Bwe tunaggulira essimu eno ey'ebbeeyi kitegeeza kino na kino na kino bigenda kuziŋŋama. Kati ave buto nga abitegeera practically. Tugenda omulamu katono nnyo tukole ku ssente bwe tukomawo. Programu yaffe yeeyongereyo tukomewo n'ekitundu kyaffe ekisembayo. GNS Plaza kyekizimbe kati okutambulira zi business kiri ku Old Kampala mu maaso g'omuzikiti gwa Gaddafi. Kuliko amaduuka ne supermarket omuli kalonda yenna gwe weetaaga. Gattako space wosobola okuteeka ofiisi ekika kyonna. Tulinako hoteri amatiribona eya GNS Hotel era nga buli asulayo spa, steam bath, sauna ne massage kwosa aerobics byonna afuna bya bwereere. Tulina conference hall omuli screens zigaggadde ne projector. Kale mu abalina meetings z'embaga n'emikolo egy'enjawulo mwamuludde ekifo kigazi bulungi ate nga n'ebyentambula byangu ddala anti tuli ku kkubo. Tulina parking ngazi mu basement ne lift ekwanguyiza obulamu n'owano kusumbukana n'amadaala. Ku GNS Plaza kuliko ne ofiisi za URA gwe wenna ayagala okusasula omusolo luba lutemya lwa liiso. Wano ku Hasi Beauty Parlor tuli baakafulu mu kulabirira n'okuyooyoota ensusu. Tukola facial ne tukupepeta ka feesi ne kaweweera ng'aka bebi. Tusiba n'okkola enviiri mu buli musono songa mu kukola pedicure ne manicure tuwekansa. Tusala enviiri mu buli musono ate bwe kituuka mu kukola makeup tetumanyiyo mulala. Tuli muyenga ku Tank Hill Road okuliraana Italian Supermarket mu basement. Essimu tuli ku noti 7266 682 953. Teweerabira saluuni egenda okugyayo bulungi bwo n'ekitiibwa kyo ye Hasi Beauty Parlor, a world of beauty. Mu kitundu kyaffe kino ekisembayo njagala kukubuuza
kuviira ddala waka mu bazadde abatuzaala kuba nkirabye nga oba oli awo abazadde bangi bandyagadde okumanya nteekateeka ntya omwana wange okuba n'akoobuntu nga liida nga okubeera n'amaka ng'ogamba nti mu maka gano agamwami tegusuulwa ninamu tegusuulwa oyo yali kulemberamu banne nti tutuuse mu mbeera nga okufuna abakulembeze abaana abato kizibu mukadde kano abaana ennaku zino buli mwana avaayo nga bwe wali wagambye ayagala nfunirawa ndiirawa enguzi biki byonna bye bali mu mutwe tuluuzinze ba leaders ng'abaana omwana naakula naye nga tetukyalina bali ba leaders betugamba nti bw'omutuuza mu kintu kigguka nga tebamutaddeeko mbega tebamutaddeeko ki n'akiggusa kati n'abazadde nabo beebuuza mu baana naffe ffenna ng'eggwanga okutwaliza wamu ebbula ly'aba leaders libuze anti kati obuzibu obuliwo family z'abasomyeko zireese obuzibu Alan wasemba ddi okuwulira wonna wootambulira okuwulira omwana ng'ayita mukulu we nti baaba ekigambo baaba wakoma ddi okiwulira ndudde twava ku nnono twava ku culture bino byonna bajjajjaffe baatuteekateeka ne kati ffe abeefuula mbu twasoma tuli miyaayu myereete tulina madda amakulu eyo enkola gy'oyogerako yali nteeketeeke mu byakikadde mu bye bayita ebyekikadde ompita otya baaba ne baaba yali rank nga kitegeeza gwe ow'emyaka 7 baaba ow'emyaka 15 tosobola kukola kintu n'ekimu nga tomwebuuzizzaako tosobola kuva owaka nga takuwadde permission wadde abakulu tebaliiwo tosobola butamuwa kitiibwa baali batuteekateeka ne mu nsi mwe tugenda kusinkanayo bakama baffe babossezi baffe twatuulanga ku lujjuliro olwaleero maama n'abawa emmere nenka kutande osabe enva olyoka okiyiga ekinaakutuukako nga maama agamba siri musiru mbadde nkulaba ninga bakuteekamu empisa oba oyagala bakwongeza enva ninga bakuteekamu empisa ey'obugumiikiriza okutetenkanya ekyo ekitono ky'oyina katono kati nga mutula ku lujjuliro nenva neziggwawo tosaba nva nti ng'osaba maama maama banyongera enva tekisoboka ffe wetwakulya abaakulaba era nawe nokulazaamu abayagala otetenkanye ogira olya nga tewali nva wakiri eryo embega nga 3 nnya kye bayita obuyiiya nedda tetugenda ate nedda eyo kutuukayo bwekiri kati ogwamuleka okugyesowani n'ogikoze ettooke abaakulaba era okusaba okwongeza enva musango ffe twakuzibwa nekyatuleetera creativity okusobola okuwangaala mu nsi muno tebamusaba abaakulaba kikuyamba ki okuyiga okusurvivingira mu means z'oyina obutagulujuba nambola okuba essuwaani ogiraba esefuliya erimu enva ennyama oba enkoko oyagala bakuwe kwanga olabye nekatega sajja gakulu ogalaba kakubuulire fogenda ku mobile money oba okubalamu akasente gosooka kumagamaga kubanga agavubuka tebagakuza oba wakajeyo akasente gagugguse kubanga ffe twakiyigira wali ku lujjuliro tukwatagana ekirala baagabanga buli omu ne mulinda mutandikira okuliira wamu mumaliriza wamu ate bw'omaliriza n'obigira byonna n'obijjawo linda banno tukwatagana era ennyama yalinga nkola ya maama ennyama gy'osembyayo kaali kalungi nakati mu bintu ebirala bye tukola obeeraawo bakuyigiriza kugumiikiriza ng'ekintu ekirungi okiraba naye ng'ogumiikiriza paka mu kaseera akatuufu byennaku zino sawa nyanga kitandisa okugamba okukaaba simanyi rights zaakyo simanyi kino okubeera ne breakfast kati ng'ebyo bantu bangeri ki
kati mungeza kugamba nti fengeri gye batukuzaamu nti baaba ono buli bw'omuyita baaba oba mu sensi y'abakukulira nga tonatuuka na ba taata na maama. Jjajja wange yaŋŋambanga ewaffe manyi ewaffe nze ne musajja Musoga ne jjajja wange ekyasinganga okutukubya ewaka ng'abazzukulu mugenyi kutuuka n'agamba maama gyebaleko nga tonnaleeta katebe. Ate bw'omala okaleeta olina okwetegula oveewo, si kugamba bugambi. Omwana n'omugobamu bagenya abantu abakulu ne babugoba omwana n'alemerawo. Kyali kisoboka mu nkola eyaffe. Era maama akutunira butunuzi bw'ati n'omanya nti omaze okubuuza vaawo. Vaawo. Kati kitegeeza kinti Alan nti abaana bano enkuza kye tulina obbakuzaamu wadde ebintu bikyuse naye era n'emmeeza ey'abazungu naye erina amateeka gaayo ge beeyambisa. Yes. Tomala gaogera mboozi z'osanze ku mmere nga mutudde. Tomala gasituka musimanyi ogenze kwetawuluza. Ekyo nga kikubya. Tomala geetaba mu mboozi y'abakulu nga gwokyali muto. Ate okuviira ddala mu culture zaffe nga omwana bw'agenda akula tamala gatuula mu basajja bakulu. Bazanyira eri ajja mpola mpola ng'ayita mu mitendera. Abaana beenyiga mu mboozi z'abantu abakulu. Era kusono bazeenyigiramu ddala. Ddala. N'akusobera. Muli awo munyumya. N'abakira. Taata nga gundi eri gye wagamba. Kati obuzibu buvudde ku ffe bazadde. Abaana tebalina buzibu neffe bazadde kwefuula mbu twagala nnyo abaana. Abamu babayita ne mu mboozi ezo. Jaden, you come and tell Uncle Innocent what you saw. Ne mwana yeetagamu tabukira naye oba taata nnyone kunjaga. Najjawo nga talina kyakoze n'oli okubamu empi awo. Naawe. Anti kati gwe mwagala ennyo ojja kulaba ekinaavaamu. Sheikh Kiti yagamba nti bw'otamukuba mpi ye bw'akula yazikuba. Kuba yalooza mwenkana. Ne zitaba mpi niino muviira mu mbeera. Olina omuviira mu mbeera osobola okuba nga omugunjula okumuteeka mu layini. Kuba abaana tebaagala kukola. Ate n'abazadde mubulire abaana gye mwajja ssente. Okimanyi nti Alani abazadde tebaagala kubulira abaana gye bajja ssente watuufu. Olimba. Amala kufa paka tabasobola kumanya gye bajja ssente. Mubuulire gy'ojja ssente. Oba minzaani waginyigamu mubuulire omwana akule ku makyanga kuva ku buto ng'amanyi minzaani waginyigamu. Otya kikyotegeeza. Anti oyinza okuba oli wa dduuka ng'olina minzaani naye nga by'otunda tebiwera. Tekiniiki giyigiriza omwana ave buto ng'agimanyi. Minzaani okufuna baginyigamu. Okusinga bonna ogw'edduuka balitambuze bawoze omugenzi yagenda nabyo omukono naye nga tekiniiki tewazibabuulira gwe zewakozesanga. Ezo kampuni z'olabanga nnyiniyo bw'afa kikkirira bukkiriza. Ekomaawo kubanga abaana bazze tebabayigiriza bizinesi bw'etambula. Ate abaana tebayiga na bigambo. Naye guno omulembe omwana okyasobola obuuza omuzadde daddi owaddiyo ddo. Daddi n'akugamba nga bagambwe. Bwe kibanga ebuuzo ebiri street abaana lwakuba ffe bataata baffe wali tosobola babuuza. Naye ab'ennaku zino mubuulire ky'okola. Era okikola otya. Gwe abaana bo bagamba okola ki? Mbabuulira kyenkola. Okola ki? Nti nze ndi munnamawulire. Ndi munnabyabufuzi. Kati omwaka guno era baana bange okutandika guno omwaka ngenda kubeera munnamateeka nga mbaweereza. Era bwe nvaayo ngamba leero bigenze bwe biti wadde client party. Such that olugendo lwange balufunemu. Tegeza gwotula n'abaana bo. N'obanyonnyola buli kimu bwe kitambula. Essaawa zino okubukedde bangobye. Obanyonnyola. Oba bali kumpi kungopa. Si kubagoba. Obanyonnyola. Olina obbatuuza n'obanyonnyola embeera eriwo. Kati ne musala amagezi wamu. Amagezi ne galabika ekizibu ne mukivaamu. Kitegeeza bw'alituuka mu kizibu kyekimu agenda kumanya ekyokukola. Ne bw'oba tomubulira zonna details ne mubuulire embeera gy'oyitamu. Obuzibu buli luddawa tukoze tutya. Tuyina looni naye tuli bubi baagala kutwala nnyumba. Kibabuulira abaana bakitegeere. N'ekyo kitegeeza mulina okuva mu ssomero lino mudde mu lino. Kino tukikola lwa kino. Omwana yenna okutandikira mu P7 aba atandise okutegeera. Such that akula naawe
nga manyi ebintu byokola lwaki obikola. Otendeka leader. Yes. Ate n'obukulembeze nga bw'obadde ogamba nga otendeka leader. Mu maka bawe responsibilities. Buli omu muwa olunaku lwe. Olukola emirimu. Oba muto oba mukulu. Nti olwaleero no yavunaanyizibwa wano. Ku lujja. Yavunaanyizibwa. Toyina kyokola nga tomusabye, toyina kyokola bwe bityo. Kati olw'eggulu akuloopere. Gundi obwedda tampuliriza, gundi yaganye, gundi amugambye okukola kino, gundi Deni ensonga muzitereezi ayina kweyisa atya. Kiboko ekaabe. Ne bwe tabeerawo kiboko okujoga bw'olaba waganyadde nnyo naye olunaku mu luyitemu. Era oyo w'omutwe omunene kiboko bwe beekaabe. Ne bw'aba muto kasataani yeetuuka yakulira kwolwo yakulira waka. Yakulirawo. Kakube kuteekako TV anti gwowa ebiragiro. Teri TV kugendako paka budde bwe buti. TV ogendako kino kisona kusooka kukolebwa. Mugenda kola kino na kino na kino. Goveewo. Obagambe kati oyo abakulira gwe mulina okuwuliriza kyabagamba. Kati oyo ajemedde ebiragiro omuviire mu mbeera. Tunafuna ku leaders. Yes. Bajja kulabika culture zaffe ez'oni mu Africa zikutendeka abakulembeze lwako twagenda by'abazungu ebirala. Ne culture zaffe baali bazizimbye nga ziyigiriza abaana obukulembeze. Esi mukasya kano kankwanjulya emamiga gy'ekisi abakulembera mu education gadgets zonna mu Uganda balina tablets z'abaana zonna mu bikanga Samsung, Apple, Origimo ate nga balina n'esiina keyboard. Balina ebimotoka by'abaana, ebimundu, essaawa, bags z'abaana, bottles container ng'ogasseko ne building blocks. Balina headsets z'abaana, balina smart watch zonna ate nga ziri origino. Balina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall edduka li PA11 ate ng'osobola bakubira ku 0706696904. Gambye ekikwasagana education gadgets zonna oyina kwekwata Mami Gadgets kubanga yasinga. Kale mukulike eyo mukuumulamuko okwo tukyalina Yankote Gusuulwa obadde tubadde tukyagamba ku respect. Ekitiibwa kikulu nnyo okukiwa abalala nawe okukyewa. N'ekyo kisinziira kubanga bakikulizaamu. Buyiga okuwa abantu abalala abakusinga ekitiibwa. Kiina bwe kyekola nawe okidimandinga kwabo boosinga. Kati abaana bo bo batubayigiriza kuwa abantu kitiibwa. Kitegeeza nti nabo bennyini tebagenda kwewa kitiibwa ate tebagenda bawa kitiibwa. Nga tusobola kubeera mu nsi muno nga towa abantu kitiibwa kuba nti twenkanankana. Buli omu alina ky'atusingako ate era kya buntu okuba nti abantu bawe ekitiibwa kye basaanira. So mbadde njagala ng'olambulula. Tukyali kuba leaders. How ewaka. Gye tuva kuba ewaka ye watandikira. Bw'oba otendeka omwana okuba leader omulungi. Biki by'olina omussaamu? Okay. Waliwo ebitandikirwako bingi ne waliwo ebitandikirwako. Ekisooka okukwata obudde kikulu nnyo. Mu mukulembeze yenna kikulu nnyo. Omwana ono olina omuyigiriza okukwata obudde. Newankubadde tuli mu holiday ozukka ssaawa bwezi. Yes. N'olyoka okola kino na kino na kino. Okimalira mu budde bwe buti. Ekyo si kya bigambo bugambo. Olina omulinda wasinga okwagala ennyo. Oba lw'obatwala out okulya ice cream oba lw'okola otya. Gwe n'oba timing ekiro n'obagamba nti nkya tugenda kusimbula no ssaawa 2. Tuli fena bwe zituuka ssaawa 2 zennyini n'ogamba tugende. Dadi kangende nyambala engato n'abala abona n'obaleka. Bonna n'obaleka ne balumwa. Ne bakimanya nti olwokuba tebaakutte budde tebagenze out. Kubanga omuntu okuyiga kulina okubaamu ebikolwa. Olina bayigiriza okukwata obudde buli mu mbeera yonna. Okwebakira mu budde, okola emirimu mu budde n'ekirala. Ekyokubiri tukyogeddeko kukuwa abantu abalala ekitiibwa. Ekyokusatu kwe kugumiikiriza. Oteeka okubayisa mu ngeri y'okugumiikiriza. Ng'era obawa ebintu byonna obaterawo embeera yonna ey'okugumiikiriza. Nti bwakusaba ekintu mugambe gumiikirizaako wadde osobola kimuwa. Waddaze dadi lindako tukyalina bye twogera gumiikiriza.
dadi kanzireyo nzanye nti nedda toddayo kuzanya lindirawo era n'alinda bw'oba osobola era oyinza obutwogera naye n'otambula n'ogenda n'okomawo ate bwe kiba kisoboka n'obuyina obumuyisaamu lwaki teyalindidde ddala paka kubanga okulinda n'obugumiikiriza ze zimu ku mpagi ezibikola omukulembeze n'omuntu okukulaakulana mu nsi muno olina okuyigiriza omwana ogumiikiriza Alani ngozo okunkyalira ne twogera manyi nsobola okwogera naye n'omugamba nindiraawo tovaawo n'amalawo essaawa 3 ng'ayimiridde awo ne kimunyiga n'ageza n'avaawo n'omukuba ng'akaaba ng'era oddamu omukuba ng'oddamu omukuba agenda kaaba kati bw'aba agenda kaaba kale ne agenda kaabira ddala obulamu bwo bwonna obw'obukulu ng'ate tokyaliwo ekyokubiri bwe responsibility ey'obuteekwasa nsonga yonna ng'olina ky'omugambye okukola okumuteekamu omutima ogw'okumanya nti olina okusala amagezi gonna okulwana okulaba nti ekyo kye bagambye kikolebwa ekirala kwe kuseevinga olina omuyigiriza nti enkya biyinza obutabeera birungi nga leero era abaana anaabamu empeke sente z'omuwa okulya ku ssomero omugamba alina okuseevingako bw'aba alina kyayagala atole ku savings of course ijja kuba ntono osobola okwongerezaako naye nga responsibility y'okweterekera atandise okubeera kirungi okuyigiriza omwana saving culture kikisinga n'obukulu ng'akyali muto others bw'otamuyigiriza ku savinga ng'akyali muto bw'akula n'afuuka musajja mukulu afuuka mbadde nkwagalamu mmanyi ataba abantu bonna anti abeera nga wano bwe tuli naye ng'ayagala kusabiriza mbadde nkwagalamu ng'oyinza okulowooza alina kyagenda okugamba kumbe ayagalayo mutwalo ayagalayo okusabiriza kyamufuukira kubanga tebakimukubira tebakimutegeeza n'olwekyo ekyo kikulu nnyo ekyokugumiikiriza olina omuyigiriza n'okugumiikiriza abantu batakwatagana nabo batakkaanya nabo tuli fenna yes n'olwekyo kiba kimuyamba okugumiikiriza nti asobola okubeera na buli muntu yenna then olina okumuwa responsibility ez'abantu bw'aba muto okumuwa responsibility n'ez'abantu abamusinga nga yali in charge ave muto ng'amanyi nti abantu babonyaabonya abantu si bangu bakubeera nabo naye tolina kyakola olina okubeera nabo ekisingira ddala obukulu y'eddiini olina omuyigiriza eddiini yonna gy'osoma eddiini yo mu ddiini yo olina okumuyigiriza eddiini n'ekirala ekyokumutegeeza nti gwe oli wanjawulo oli mukulembeze teweeyisanga bali oli wanjawulo okiyigiriza omwana wo ne kiba nga kimubeeramu buli kaseera nti wanjawulo n'okumuyigiriza okuba nti buli kaseera tekirina buzibu kubanga yasembayo ala nituuka ku pata abantu ne bakutabula muntu n'ava mu mbeera ng'ayagala agende ku layini nga aviiridde ddala mu mbeera nga tasobola kugumiikiriza lwaki mutuliyisaawo n'atabukira ddala ku mmere muntu mukulu kati ebyo byonna bambi baba tebabimugamba kuva ng'akyali muto nti omuntu ogumiikiriza tugenda gaba kuponi nga bakwadde kuponi tosituka ne bambi teyakimanyiira ye talaba alowooza nti emmere oba egenda kumukola etya neyeerabira nti mu ssaawa 2-3 ajja kuba teewukana n'ataalidde kati ebyo ebintu byonna kubiteeka mu baana nga bakyali bato naye ate buli muntu tasobola kubeera mukulembeze mulimu bospotinga nti obukulembeze ono bumwanguyira tanyiiga nnyo tayagala nnyo okola ku revenge ku balala abalala abakumaakuma teyeesoosowaza balala olwoba olaba nti attributes ezo zibalimu n'osobola nga osobola okubongerayo mpola kankubuza ekibuzo kyange ekisemba tumalize programu yaffe olunaku olwaleero bw'otunuulira mu mpisa enneeyisa nammwe abamugoberera abali wansi w'ebiwawaatiro bye mulese ng'ekyokugezesa naye mwabeera naye musobola otubuulira olowooza amaka taata ne maama eyakuza Bakyagulanyi kye yasinga obbawa kati ssaawa zino omukulembeze ali ku bukulembeze bw'ensi yonna naye nga bw'oba otunuulidde kiki Mukama kye yabawa
era abazadde kiki kyoyinza okugamba nti woba nga bwe bagamba nti nebaza omuzadde yakuza omwana oyo kiki kyoyinza okugamba nti famire eyo abazadde ababakuza bonaone bali mukama nyiza obutamanya bulungi famire ya mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu nyiza obutajimanya ebisinga nsomye ebisomye naye ebintu ebimu oluusi mukama ayamba ebimu biba bizaale ebirala nga babisikira ku bazadde baabwe ebirala nga empisa bazibakulizaamu kuba bw'otunuulira famire bemmanyiiko Nyanzi njogera naye chairman Nyanzi His Excellency Kyagulanyi Ssentamu njogera naye Eddie yawe njogera naye aba basatu at least ne bonna be bamu enneeyisa yaabwe n'obukakamu ate nga bonna basita kati Kyagulanyi nze nasooka okumumanya myaka mingi nga tannaba nakwesimbawo kubukedde yansanga toli mwavu yeri alinze muziki wendoza nga alinze abo ba music banamulindwa aba music ne tutula wansi ku lubalaza lulinga lubalaza botoka ku division wali bata parking amba ne tutula nga tasabye wadde akatambala nti obaka wadde kanjirewo ne tunyimye nayo kumala eddakiika kumpi nga 45 tunyimya mbozi ya bulijjo ekyo tosobola kukifuna ku celebo de yakafuuka celebo ennaku 10 si kyangu then bonyumye nabo ng'omusinkanye olabira ddala nga akuwadde obudde ne bwaba tagenda kwogera naabwe n'agamba nti nedda tusinkane ku lwokubiri mulimu ebintu oluusi abantu abamu bye bazaalibwa nabyo eby'obukkakamu oba naki n'obuteegulumiza sijja kwogera lwakuba ndi wa Nuupu ne waliwo omuntu gw'oba nga embeera ze ozeewuunya wadde mubadde temulina kibagatta n'olwekyo ndowooza ebimu bibeera mu musaayi ebirala babitendeka butendesi bantu kubeera nabyo ndeye nga bo nga famire yaabwe beesiimye nti beesiimye batya nti bw'otunuulira Nyanzi Kyali olabako 10% bamala kugamba nti n'ekyo kike nakiri kike ate amaze nabyo emyaka 20 emabega ninga ate gomwogera muva kulye naye kawunga na bijanjalo ebintu byonna nga talina buzibu nakyo n'olwekyo ndowooza kiba mu musaayi nze bwe ndowooza abantu abamu batendekebwa bitendekebwe abalala biva mu musaayi ate ne bakadde baabwe ne bongera okubaluŋŋamya mu layini eyo amina nga tusibula olunaku lwali ebigambo byebisembe eri abalayi baffe abalungi alani ekintu ensi eno erina ekintu kimu buli kyoli birowoozo byo n'olwekyo tulina okulaba ntufuganye ebirowoozo byaffe okusingira ddala okimanyi nti ebirowoozo bisinga amagezi abantu batabula amagezi n'ebirowoozo kubanga ebirowoozo byo bye bisinga amagezi g'olina kuba ebirowoozo bye bidirectinga amagezi kye birina okuba nga bikola n'olwekyo kye ndowooza nti buli muntu asobola okufuna ky'ayagala oli gwe wagambye abaana akyasobola singa ateekamu amaanyi n'ekisinga obukulu kwogera nabo bw'oyogera nabo entakera kyanguwa okusobola okubazza n'ekirala nti tufube nnyo alani okimanyi nti olwekinsesa olwekyanseseza nti omuntu oli okubiddeko omuntu nga tamanyi essimu yo ne owulira toni mwayogerera ne attitude mwayogerera bw'omala omugamba nti nze gundi okimanyi nti akyuka n'ava kwasoso ono nga tannakutegeera okudda mu muntu omulala bw'aba takumatira n'atabukira ddala bw'aba akumatira ate n'atoka alani kati abantu bariyakitinga okusinziira ku muntu gwamanyi oba gwatamanyi ne twalibadde nti abantu bonna kati kankubuli alani gwe temanyi kyegenda kuba nange simanyi kyogenda kuba ndi mu future nensobola okufuuka ekintu ekirala kyonna yes now na buli muntu yenna gwolaba asobola okufuuka ekintu kyonna kati gwe teebereza abantu abaalabanga Kyagulanyi singa oddemu nebakwasa omukisa gumu nga bakimanyi nti agenda kufuuka kino kyali baali eyisizza mu neeyisa yeemu gye baamuyisaamu mu kusooka kizibu
kizibu n'olwekyo buli gw'otunuulira Kyagulanyi Wankya muyise bulungi tomanya kyagenda kuba nkya tomanyidde ddala kyagenda kuba nkya enkyo ojja kuba weetaagira ddala toyisa mu bantu maaso kubanga omuntu kyagenda okufuuka enkya tokimanyi n'olwekyo buli muntu yenna mutwalire mu kiti kye ate oyo nowaakiri muntu ategeereka n'okutegeerekeka ne bw'aba muntu atya muyise kubanga tomanya ki kyagenda kubeera era ogenda kuwulira ennaku enkya Alan nga bakugambye waliwo omusajja yakikutte mu Kampala omusajja ayamba buli muntu oli agambye nti Alan ate gwe Alan oteredde omusajja nti mwakolanga naye ku telefayina okwate ku mutwe ng'omusajja mwavaawo temukwatagana nga tosobola musemberera ne kati nga yalina omukisa gwo emikisa gyaffe giyita mu bantu Katonda tayogera n'abantu naye ayogerera mu bantu emikisa gyaffe be bagireeta Katonda emikisa tagireeta direct eri tegusoba awo omukisa aguyisa mu ggwe mu bantu balala n'olwekyo abantu bonna batwale nti bonna bamakulu ba mugaso gy'oli amina saagala kusukkako wano olunaku olwaleero mbadde ne Uncle Innocent Tegusuulwa nakoze tugaa nti buli lwakubiri ajje atubeeko ne byetwogera mwagala nnyo ng'omuntu nti byayogera nange ng'oluusi mu bulamu mbikozesa okulaba nga oba oli awo mbaako ne weneetuusa Alan Cruz gemanya Cruz exclusive gwe mukutu saagala kusukkako wano olunaku olwaleero for now musibe bulungi mweramu GNS Plaza kyekizimbe kati okutambulira zi business kiri ku Old Kampala mu maaso g'omuzikiti gwa Gaddafi kuliko amaduuka ne supermarket omuli kalonda yenna gwe weetaaga gattako space wosobola okuteeka ofiisi ekika kyonna tulinako hoteri amatiribona eya GNS Hotel era nga buli asulayo spa steam bath sauna ne massage kw'ossa aerobics byonna afuna bya bwereere tulina conference hall omuli screens zigaggadde ne projector kale mu abalina meeting z'embaga n'emikolo egy'enjawulo mwe muludde ekifo kigazi bulungi ate nga n'ebyentambula byangu ddala anti tuli ku kkubo tulina parking ngazi mu basement ne lift ekwanguyiza obulamu n'owana kusumbukana n'amadaala ku GNS Plaza kuliko ne ofiisi za URA gwe wenna yagala okusasula omusolo luba lutemya lwa liiso nkwanjulira ekizimbe Yucha Heights ku Ntebe Road kuliko ekifo abaana we bazannyira ekiri munda giyite indoor kibayita Yucha Kids Paradise ekifo kiri safe ate kya mulembe nnyo era buli muzannyo gw'abaana mweguli kuliko Yucha Kids Corner edduuka ly'engoye z'abaana omuli buli kalonda yenna omwana gwe yeetaaga okwambala okuva ng'akyali mu lubuto ow'olunaku olumu ayavula atengerera atambula okutuuka waakulira taata ne maama basuubira okuzaala Yucha Kids Corner ebintu by'erina sizoni eno birungi nnyo era buli mwana kye yeetaaga bakirina ate nga ku bbeeyi ensaamusaamu ekizimbe kino kiriko ne hotel gye bayita Yucha Hotel and Suites erina ruumu ez'omulembe nnyonjo ate ng'abakozi bafaayo nnyo abagole mujje mufune obulamu obupya ku Yucha Hotel tuli wano ku Entebbe Road bw'oba ova Kibuye tuli opposite Book House awali Zion Offices ate bw'oba ova Entebbe tuli Kibuye nga tonnatuuka ku mafuta ga Total kuba ku ssimu 0743 92 17 61 oba 0765 52 00 38 jangu otulambuleko ozuule ekipya Mu kaseera kano kankwanjulira emamiga gy'ekisi abakulembera mu education gadgets zonna mu Uganda balina tablets z'abaana zonna mu bika nga Samsung, Apple, Origimo ate nga balina n'esina keyboard balina ebimotoka by'abaana ebimundu essaawa bags z'abaana bottles container ng'ogasseko ne building blocks balina headsets z'abaana balina smart watch zonna ate nga ziri Origino balina wireless charger ate nga basisinkanibwa wali ku Pioneer Mall edduuka li PA11 ate ng'osobola bakubira ku 0703-69-69-04 gambye ekikwasagana ne education gadgets zonna olina kwekwata mami gadgets kubanga yasinga wano ku Hasi Beauty Parlor tuli bakafulu mu kulabirira n'okuyooyoota ensusu tukola facial ne tukupepeta ka feesi ne kawewera ng'aka baby tusiba n'okkola enviiri mu buli musono songa mu kukola pedicure ne manicure tuwekansa tusala enviiri mu buli musono ate bwe kituuka mu kukola makeup tetumanyiyo mulala tuli muyenga ku Tank Hill Road okulira na Italian supermarket mu basement essimu tuli ku noti 72 682 953 teweerabira saluuni egenda okujjayo bulungi bwo n'ekitiibwa kyo ye Hasi Beauty Parlor, a world of beauty.
kikutwalira obudde bungi okwekolako naddala bw'otuuka ku kukola akasige teweraliikirira. Prem Touch Makeup Studio be bakugu mu kukola obusigo obuwangaazi mu bika eby'enjawulo okuli microblading nga kano kawangala okumalira ddala emyaka 3, microshading nga kano kawangala okumala emyaka 5, saako ne combination ya microblading ne microshading. Ku Prem Touch Makeup Studio tukola ne facial okendeeza amasavu okuggyako obusundo, tattoo tukola permanent hair removal okosaako ne body waxing. Prem Touch Makeup Studio tusangibwa ku Ginger Road ku kizimbe kye Toban Center omwaliriro ogusooka Suite 51, 52 ne 53 nga wakava ku Food Hub. Okumanya ebisingawo kuba ku Note 755 536 697 oba Note 773 878 669. Prem Touch, where beauty meets precision.